Ochali ku lifestyle, jebale ko jokwasaganya kansubira oli bulungi. Amanya nze waso Emmanuel mbero kuba nkutusako byoino kuba ngogoberera. Ansubira muri bulungi mwebale nyaka deke muwayo. Waliwo obutakanya obulabika nti bwalusewo wakati wabo abavye bweru ne Minister of Health. Kunono bakulembedwa lawyer bwamita bwowe. Bwowe ono yemu kwalo ku bantu abajira mu abantu runana mu abana abajira bali baritaniz abadenga bakomezebwa abakadda sofa bano mukudda Ministry of Health yabatekera bifo asatu mu musanvu quarantine centers ebimunga bya kusasulira ebirala nga bya bwerero of course abaina mweza abwe wagena mu hotel zezo wakati wentebe ni wani Kampala okusinza kuloyo no naba mukuba mukwegaseko bavunonga bakclaiminga bakomplaininga bagamba nti ministry yabawe nako 10 na musanvu eza quarantine bonga ate bali bategeragana naku 14 nezi woteri zibasulamu kadokusa kuloya munamateka bo agama nti kino kigenda kuletawo obutakanya wakati wabwe nezi woteri zino kubanga zi woteri bazi bookinga naku 14 nga zibamanyize zibera mu karantini ate bagenza okuingira Kampala wano nga bagama nti ate mugenda kumala mu naku 17 bo loyo nga agama nti naku 3 ezo nyingi abamu tebaina sente zazo ziba zitataganya bajeti yawe ate kira ziba zita mutual agreement oba endagaano eri wakati wabo be bategeragana baba zi hotel era bwatyo olubuzibu obuliwo so ebbaluwa agiwandiise nga siba kaka mujjukira abantu okuva Afghanistan, India, South Africa, UK n'ensi endala bakomezebwa abazenga bakomezebwa n'abala bagenda bakoma mpolampola naye bano banazo claiming bagamba nti nedda mwatugamba ennaku 14 ate ennaku 3 mwongeramu zaaki lwaki mutusumbuwa wokitegera terujja kukkiriza bibeeramu so that is it aze ndoza kino ekyo kyakukanya bukanya ennaku 3 bebanga ministry yazisaba ezongeremu fine it is expensive kitwala sente naye we should appeal for life zendoza kyekisinga ebira byonna tubirowoozaako bino byansi lawyer you have your right to claiminga contract sadibi na bichi kubanga katoka tugambe bubanga bunga hotel nga mitwala abiri abiri buli lunaku ennaku 3 endala zebakwongeremu gye mitwala nkaaga it's expensive naye teriyo obulamu bugula mitwala nkaaga bano these are experts abamanyi kyebakola if they say tinaku 17 zijja okumala I don't see reason as to why tukana. Esende ziba kuongede mu fine ziba nyingi zimenye okwongera mu okusasula naye mitwalo nkaaga mitono nnyo kugende wakamwe ina kawuko lwaze family yo ate tubimwate mu spending obo kadola la abiri owo kitegera mu filo no bulamu ne bidale bigendera kuongebe so lawyer sijja ku blaming ina right to claiming no kuyomba lwaki bongede mu ina ku satu mu quarantine naye ate ku kyobulamu this is very better obwishekera so mutule mukanye ne Minister of Health bwebanga asabe na 17 era bayine ensonga kibazisaba singa tebayina nsonga zabe singa ne mukalali temuliyo ne bakizwa soka kuteekateeka bintu bino banga you need to first go to the quarantine mubeere bano ate tuleme kufuukira gwanga kizibu egwanga tuli agale bwagazi omanyi munaye bana mateeka bano okusobera oluusi be basomenye ebintu bino aba batabuka obwongo oba kiki amagezi gabasukkako you know complaining kati complaining ene na ku isatu fine kizibu kile expensive we na ye obulamu kugamba no batunuliranga obulamu to obulanga nsonga juli alabange na ku isatu za bay okusinga obulamu bwe owa kitegera kwa simanyi na ye bana Uganda tuigo kwa galensi ya fe this is our country toina chofirwa ofirwa sende tuganye na those 3 days those ezena kuntono mubadde ebweru emyezi emeka nga muli stranded nga mulya sente meka omwana omu yangamba randi wane singa pasi pa spending oba dola 10 per day for survival wasula obusuzi so olabanga akajanja banayogena tulina kanji tulina kanji akajanja n'olugezigezi lwatusukkako aisha kati twagala nsi yaffe because mubadde ebweru nga mbonaabona ne mukuba omulanga ne tubayamba atubakomezaawo ate kati naku 3 ziti ate kati mwagala kulupa no watu nuli ya no gali zipo baba wazala muziji. Kiovala hafe tupe lafe Sudan, hafe tupe hafe Uganda kati. Kuba